za kuba zo bibika mu bitufunye muri yatwambaza kuba tukakasa mukama nti byambalo byetwazze nabyo mukama byatwambuddwa bodda netwambaziddwa eminagiro emijjo mukama okuva mu kifo kino ebigenda okwongera mukama ttala okwolesa ekitiibwa kyo yonna gye tunaagendanga n'erinnya lyekuli musibole kulumizibwa mukama nga mpereza ekoyogera eryenemeza ffe n'emitima gyaffe mu linnya lya yesu kristo mukama waffe amiina amiina mukama mulungi ngenda kutandikira we nakomye olunaku lwajjo nga nkyali kwogera ku bulungi n'obukulu bw'ekigambo kya Katonda. Aleluya. Njagala tugendeko mu kitabo kya Matayo essuula ey'okusatu. Matayo ssatu. Njagala osome ennyiriri essatu ezisembayo. Matayo ssatu okuva ku myaka 15. Naye Yesu n'addamu n'amugamba nti kkiriza kaakano kubanga kitugwanira bwe tutyo okutuukiriza obutuukirivu bwonna. N'alyoka amukkiriza. Awo Yesu bwe yamala okulatizibwa amangu ago n'ava mu mazzi n'aba eggulu ne limubikkulira n'alaba omwoyo gwa Katonda ng'akanga ejjiba ng'ajja ku ye. Laba eddoboozi ne liyima mu ggulu nga ligamba nti oye mwana wange gwe njagala gwe nsanyukira ennyo. Aleluya. Amiina. Laba eddoboozi ne liyima mu ggulu nga ligamba nti oye mwana wange gwe njagala gwe nsanyukira ennyo. Tutandike n'essuula ey'okuna. Amiina. Otandika olunyo olusooka. Olusooka. Mu nnaku ezo Yokaana Omubatiza n'ajja ng'abuulira mu ggulu eri Yudaaya. Matayo essuula ey'okuna. Ey'olusooka. Awo Yesu n'atwalibwa omwoyo mu ddungu okukemebwa Sitaani. Bwe yamala okusiiba ennaku 40 emisana n'ekiro ejala n'eryoka emuluma. Omukemi n'ajja n'amugamba nti oba oli mwana wa Katonda gamba amayinja gano gafuuke emmere. Naye n'addamu n'agamba nti kyawandiikibwa nti omuntu tabanga mulamu na mmere yokka wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Olwokutaano. Awo Sitaani n'amutwala mu kibuga ekitukuvu n'amuteeka ku kitikkiro kya yeekaalu n'amugamba nti oba oli mwana wa Katonda buuka ogwe wansi kubanga kyawandiikibwa nti alikulagiza bamalayika be mu mukono gwabwe balikuwanirira oleme okwesitala ekigere ky'okujinja. Sitaani yakootinga scriptures. Aha, mwegere maaso. Wamusanga. Yesu n'amugamba nti kyawandiikibwa nate nti tokemanga Mukama Katonda wo. Ate Sitaani n'amutwala ku lusozi oluwanvu ennyo n'amulaga ensi za bakabaka bonna abali mu nsi n'ekitiibwa kyazo. N'amugamba nti ebyo byonna n'abikuwa mw'onoovunnama mu nsi okunsinza. Awo Yesu n'amugamba nti vaawo genda Sitaani kubanga kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo era omuweerezanga yekka. 11. Awo Sitaani n'amuleka laba malayika ne bajja ne bamuweereza. Aleluya. Tubaza Katonda olw'ekisa, tubaza Katonda n'ebigambo tubiwulidde. Amiina. Mukama waffe bwe yava mu mazzi eddoboozi ne liva mu ggulu ne ligamba nti oye mwana wange gwe nkolaki gwe nsanyukirira gwe njagala. Amiina. Amiina. Awo Yesu n'atwalibwa omwoyo mu ddungu okukemebwa bwe yamala okusiiba ennaku 40 emisana n'ekiro enjala n'eyoka emuluma. Omukemi n'ajja n'amugamba nti oli mwana wa Katonda gamba amayinja gano gafuuke emmere. Aleluya. Nkyayongera okusitulesinga. Amen. Nti ebintu ebisinga Sitaani byatugamba oba byayagala tukole birabikanga ebituufu eby'obutuukirivu era olabanga mazima ddala ga bwa Katonda. Amiina. Naye abeera anoonya watujjira mu ekyo Katonda kye tulimu. Olwekyo Mukama yamaze okukola mwana wange gwe njagala. Ate lwaki Sitaani ayagala amale kufuula mayinja, ayagala mukola kyamagero? Olyoke okakase ekyo lwe twasembedde nti tulowooza nti okukola ekyo ekyo kigenda okukakasa nti oli mwana waani wa Katonda. Olwekyo Katonda yali yakonfaminga Yesu mwana we. Amiina. Kyekyo kinakibira kyeyongera okugamba nti Sitaani ky'oli Katonda kyakuteekako. Your value
Amina. Jayagala tolelengo sese tukukule chikuchamu echo. Uliukufuke echo. Nige chigenilwa chichakucha mwe chichomenori. Ani elele ni kumu chalo mwenu mga ye Yerusa. Yesi gire zigire yoko Yerusa. Mumu chalo. Mzimbala kwa mumu chalo zikumba nyinga mwenu. Na ya fupa nyo kulawa anga kwezi gana mikenga kula chikati ya teye pane mwenu katuwa wa pinki. Amina. Ata ya kala nyo neziga kula nyo spendinga nyo. Bande banonya mwenu na ya kati ya paku mwenu na ya kala kulichi. Amina. Mwenu kama mwenu tuwana mwenu kusimu na kutambula mwenu bande mkuhiti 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 mkuhiti. Chikula likiza nama yingine mkusiba na ukusiba na yingi chikusibi za kubela chori uledi katoleji ya kuhu yes unagame tu uvali ya tunda kwa hivyo ajini umutu ya kama ukusiba nina kwa makumi ya ana amina pali ya tanyo anointi ninawe mkwebeda mune edama na ikana manjagane mena chokufula mkama azijusa azijusa. Echeji nagalo kula mula tuloza nito kusema kono kusiba sitani ya kutia. Nchitem. Tuloza mbuli kono kusiba. Echi shige na kukisa sitani. Neta. Ona Yesu yali akumano kusiba na kwa makumi ya meka. Ana. Sitani na jamu kema. Wala mtu ya ngama tinze mesume chikeno kuzi ya kubia kusiba chilichi. Mbuli we siba atemi nduwe minumbe nyo. Ukusaji we kudamune kuhuko zisa. Ukubadete kuchu arabika. Ehitu vijane vinumba, niru wachi. Amina. Wachi. Kwa wawela nechide niru wachi cha akunonya katonda, sisi tani. Amina. Tatusira, kuwela tuno kutangula sitani. Amina. Na etu siwa kuwela kutuliga na katonda, kuwela kuwela kutuliga katonda, tetujoku na nyemi tekuja sitani. Kuwela sitani atumumba lwami teke, ratu wangwe lwami tekuja atuteka. Aleluya. Amina. Babu ya yungi dine tukamba. Mwamele kusimila kwa makumi ya ama imisala na ichiro injala na idio kia muruma. Mkumi na tena mgama nchuhuli mwana wakati na gamba mainjaga na wafuki mbede. Mwini kumi na mgama nchuhu andiki mwantu mtu. Kama anga mulamu na mmele yoka. Mwana na ichikembe chivu mkama katunda. Amu Uganda tuibelenge chikembe cha katunda chitulia. Stani approach yu kajosumulo kumuanguliramo. Mwesumulo kuhimirida mazima. Ya chikembe cha katunda. The more you digest the word of God. Jo kumokuwela nungu sinjo mnele. Okuwela tino. Emitegu jomula wajikulachi. Wajitegula. Sina baga mato kusiba kubina kusaba. Amina. Mwenda liye ya basabi banji. Nga basabi. No. Nyebora munga buka nyokuchuka. Amina. Amina. Olina kumanya. Okusaba nyokusiba kukuyamba nyoku. Ngojute chigambo cha katonda. Kwaema kukula impact. Wee. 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 Tugama ayazimba. Enyumba. Kumusenyo nyokuchi. Nyokuwazi. Kakati. Asaba. Asile nyo na kusale nyonga. Pili na chikambo cha katunda bangu ya zumba kuchi. Kusini. Na ye atari na chikambo cha katunda. Na asaba inanga asiva. Atoyo. Avela antituwali mchijemu kolachi. Kuwaja kuhuli musali nyongo, uli musili nyo. Nesta nina akakotuka jokuru mbiramu. Kumanga takutia. Mwenye. Takutia. Atita mchikambo cha katunda wetu wakala tunyewele. Amina, mstari achimani. Ume Yesu kwa yumba achimani mwana wakatunda kubastani guru ya liri mwira alimani. Ile achimani ya Yesu ya vawani wakatunda. Amina. Na yenga yi wamani iti maragaye yi wani mero. Kwane yi yaliyo nare mero. Mwamani iti na Yesu wakati wakane yasu yi wakule mero. Kwanga yamba mbubu mwidi. Amen. Chumwe basi ya mtu ya muka matikuwa kumazo kwa mbalo mwidi. Mwenda kumu. Amina. Manya kazali kwa nga mwana Yesu mata nikira Mwana kazali kwa nga mwanyo mwota Mwana mwanyo mwota Mwana mwanyo mwota Mwana mwota Mwana Mwana Stani Bata chia Hama mtu uoza antina mwitia Mwana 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 Chama kikwantumutawa Mwana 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 mwana
wano chichategeza tumwezibwa na chikamu cha Katonda. Amina. Tukula na chikamu cha Katonda. Mwakutani Anstani na mpele mchivuza chitukufu na mteka kuchitikidu cha yekano. Can you imagine Stanley kwa ta Yesu watei ya mamutwana mchivuza chitukufu? Amen. Amina. Kakani Ogula wazato mtukufu wa Stanley na akutia kejuchera ni Mwenyeri yale mwaya agaro kubela unti zendi spiritual nyo zendi mtukufu eyo self worth ya sineseyo Stanley atajikubela. Amina. Katonda ya manjira kwa yungu tuki mviku tutambulira. Amina. Chukula chumwa tusume chitambu chumwa ya chichituli nukora. Ono Stanley akwata Yesu amutwala mchimugechi mchitukufu. Amina. Chukula la changu yu alatumaji yu Stanley asiguro kujana ulire bawozi ngari gambo kone chingo chilinda chavu kukiri mwenga ya kutazi mchukufu kusura. Chukula mantuina nyo kwenye kama chigambo tulina nyo kubela nga tusama tulina nyo kubela nga tukula bulicho neche tansa mwema nume chikende kdeko niti musafisi za tuwe nunguwa liru mwema mwema bintu wabu munga Katonda vya ayakana ni hati kumwe misera vitolo. Amina. Kumwe misera vitolo nge chisera cho kuwa ya tuchiwa chitolo na henga hati Katonda cha asinga. Amina. Kwa tundi wakumusinza mwema Adamu wa malo kuwa. Amina. Tudamuti okulaba Katonda nga Kaini Abeli bazukola ki okuvaayo okuva mu kwolo ekikulu mukyasi okukola mwekyo bwa Katonda kwali kuwaayo. Amina. Ate okuwaayo kunene kulaga saidi bbiri eyawaayo nga tawaddeyo na mutima gwe n'awaddeyo nga waddeyo muki mu mutima gwe ono n'asimibwa Katonda oli ekikyo nekikola ki ekigaanibwa otandika kutambula tutambulira makuba mu kusooka kwali kutambula nga Adamu aline ne kaba aline Katonda yeka ne katukono kwa kutambula kwa kubiri okulanga Katonda mustola ekitegeeza nti Kaini yayingira mu mwoyo mubi ekyalaga nti Kaini yayingira mu mwoyo mubi. Amina. Kwe kulaba nti n'oluvannyuma akwatibwa obutya n'obusungulwa kwekyo mukisimiddwa era amaliriza si kale tuba tuli mu chaki n'okuwaina kyo tukitwale nga kikulu Katonda akyetaaga. Bayibuli eyogera mu Zabbuli ya 50 wagamba nti Moze ebyemumpa nebyemuwaayo byonna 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 si byange zibyakulya siwa musayi gwambuzi na gwaki naye ayagala omutima ogwayo ogu Katonda gwe yeetaaga. Amen. Katonda ku Abeli ne Kaini teyayagala gamba nti Abeli naye olw'omutima engeri Kaini gye yawaayo ne Abeli gye yawaayo emitima gino kyaya olw'okuwaayo kwabwe nga bwe kwatambu. Amina. Kalinga bwe tuwaawo nga tusinza nga tutendereza n'okuwaayo nakwo tubeere nga bubeera olowooza ku kigenda okukuyamba nakyo kibeere nga nakyo okitwala ng'ekikulu empaayo yo erina engeri gyekukula oba gyekulaga gyesinza Katonda kuba tuwaayo kusinza Katonda. Amina. Tuwaayo kukola ki kwa Katonda kwenye kwenye mungu wano kumikati fituli na sunga. Amina. Ziti wale siwewe chibari na mpande na nchi tuwela Katonda. Mwe Katonda ya ante kawo. Nga hati kwa wali loku wanila kukuwayo kwa. Amina. Amina. Nene siki se chukuma gira eripewa. Sitenda kutuwa la street with Mwe siku wano kwenye mungu wa Katonda. Mkulu mungu injagala. Wanda wunu tukole nsiku nitu mkonsele ni Katonda ni hata kolachi. Mwendo na wanda wewe siku. Gwa mtuma Katonda kwa mela kolachi. Gwa mela ya kala. Aleluya. Katina chutu chukua sitali yo. Amina. Mwacha wa Katonda. Batuta ya matayi wa mtushari. Ndaka na nyonge na kulanga. Amina. Wanda wa mkanga. Mwanda wa mkanga. Uwari mwana wa Katonda. Buko gwa nsiku. Bacha wa nikuwa nti. Uwari kwa nsiku. Uwari kwa nsiku. Mwena, mwenekono chani, bali kwa mwede ni kwa mwako sitarechi. Mwenchikile choko chini. Sitani, asura na kumbele ni mchikamba cha Katonda. Amina. Bumi bigamba, alimu sabuli chenda muhimu. Amina.
Bible kaga chari kula biza wa malaika ba nebaku wanira mikono changi okumanya timo ye muzimu nacho chenyini machasi kule chikurumbira katuloza nte toku shumo usumi kwa kechi kambo nga tuko saba nachati chichakola chi chichicho kuyamba kwaenga anulumbira na mchigambo anugambe chigambo olia nzo kuja na gamba Bible ya gamba kwa timne kwa chikula kuti nenda cha gamba akuja mchi haka tika nchimezi onyara tofumbi mwanga amina amina Bible yetu gamba chumukasi ya nabangari kama kandebe amina najja ni yega tanu mwamiwene bakula maka katu haja za gamba niti Bible ya gamba mukasi ya banari kama kandebe ni yega tanu mwamiwe jawatu mwini kwa setu kuru maka chawa andikiwa hey, chawa andikiwa sila chawa andikiwa tisa njagolo kugamba Simbuloku siku ni kutoche Sitani mukalava Kalava Mnyo Bili vya hitu Ama okulava angatuja There is the truth from the mouth of the devil Mwani ya kumanya Wechitufu chi Mwechitwa mukamwa kani Amina Chitufu Mwechitwa mukamwa kani Mwechitwa ino chenge ngeleza Chitufu Mwechitwa mukamwa kani Nzeminyo mkusomusa Mbao kula gula Kubasa achi uwewa Amina Ila nebya magerebi yankozi Bitono mkama biyankozi Sensa bitono Mechi chenja gala Nimi lila nye mkama wantu atbe Mwanda gala kula gula mkusomu wakatu Chula chagala nyo na manya kama champi shokola kifonchi wewe nina kuhimila last month tuagende erudaka padame utukurukuna pamale nina kwezi nya nimu nina kwezi nya mwenye msemize ya jana ya kulomu loko zao mayo kira vyo na amina First day church age twasimba on the first day abantu abakuru amakuru ya asatu ne batendi second service yata badda attended by 50 people na tukulibana amina wanga mukama pita buli mwezi nino kufuruma okubako chengenda amina echo chengenda deni ndio kakuma huu ndio waluo mwundi unalinga manemu kama nkuwe kukua kukua mbongo guna menye kano menye kantambla antambla ni malake miezi ngeji nene chokulia wakacha alichibuzi kati kuchichiko kama chapu itipi elama na mwazi siku wafu na kufa gawwe gachanga matufu gachanga gachanga la gachi na yetu ino kweke ndedezi kutaka spirit of discernment amina umusajja wano ahonde denayogera agambe nti Yesu namugamba nti kyawandikibwa nate nti tokemanga mukama katonda onazira kyawandikibwa na Yesu kakyusiza astikinze kuba abadde ayagala nafuna ekigambo kya katonda na Yesu akimweleddeko amina Yesu namugamba kyawandikibwa nate manga mukama katonda u Yesu kano zalita chimanyi ti Yesu katonda elewe ya mungu ni ramazima ya mwa na tegele bano nani ila sitani chichamu chamuza mache bibi wa liku mbi Yesu mbiye kakasa kukenda na ule enjini mbi Yesu yali katonda yali nabi ya wana sitani ya confess ya kiriza tonu katonda Yesu wa mga chari kwa toke manga mukama katonda u ata sitani ya mpeo kumshuzo uwa venyo Mamla kesi kwa kama kuna kuwali mwasi ni kitu mchiri. Mamla kama chumi na narikuwa mwungu na mwungu msiza. Stani chicha ya gara mkemi wako na kuna msiza. Butu msiza na kuwa instruction ni ojikora.
Instruction of people was stand, what they is of manga, when they were talking, whoever in their sitani, no chikora, the woman says, is. And what this is a stand, take it as a toilet kid, the gay. Chimala, the good of Gambia, stand here in the pool. Amina, baby, you can't have a bangle here, mother, you. Nayo, back at the moody land that she knew. Ishegezebili mkugula mwendo niyo Tainza kiyokira Nina atuwaka ekuwe rigenda muheo Kwa mugeena Yeji angala tugende Amina Ishegezebili mkugula mwendo niyo Sitaki mwendo mwendo tugende Mwendo Uwele nge kwa mwendo wakambio Basi tani ugamu kanyuka Mkama ulogu yinza Mwendo tundalina Nkona hii Amina Sitani mweye kudumiza nyo katunda talwana Yali ya nyo kunda kulebu ya sitani Mwa ayogamba mamalaika mamuluwangi sima mfurumi Yes Paneza kunda kulebu ya sitani Tia kata mwantele ye Wala na mweyandi sikushomu sikushimwata awamisi sitani Sitani ya nivadafu ya maindi Wala katunda asituka mwantele ya mwamisi Amina Yali ya situka Amina Sitani wali wa nebadiri ingana ye Olumu wando yolo santi wando uzevamu kanyuga nala Mukama na asangu ya nebiya liyama ni mkuru Ani kwenga unako sitani wali umu Dekiseti meninge yubira kuhili mkuru Nama gambe fima sabo jitu wali inga Inyiba tuwazi imba Amina Amina Mkuita kairi jagawa kairi jika kairi jindeno ndaga Ndaga udazi Hatino kairi jukulita hati ya kukama ndieno kuna chini na haka mudazi. Nile na mwono weya. Nile na mwono lila hundi kenda nwe. E chitu chichiri scripture. Revelation 21:8. Nicho gira ko. Kiarasi awata awakula chiko na mwona bagenda mwenyanji ya achi. Nile na ima. Nile na mwono weya. Nile na mwono lila hundi kenda. Kari wako kana yawezi wama zikezi kwa kutegira kwa neba. Bungu mwono kuzema mwona kuna chi. Mwazina. Nile na mwono weya mchi. Nile na mwono weya mchi. Mwenyanji ya mwono. Haleluya Katrino kumele wana alu tusomeri gamo Echigamo cha katunga Nga tusa wano moyomo tukufu Mwajuma kukwede chisoma Atu hikulire hili mu Bili nime tulipua Bili na wame sara ze tusara Nyinga atu Tuzisama mungu tamega chigamo cha katunga Ndaka katugenda kumu Exodus Huko Exodus Chapter 1, some of us 16, 15 of Kidiri. Over a moon, coming home, Kanga. But I'm not denying an auntie, the Mina Koranga, it will only come in a town. Welcome in a town. But if I'm missing another gamba, Razan is a good blanier, Lena Yomusifida, Lena Yomokovid, poor. Naja nti bwemuna abakulanga bwemuna kulanga abakazi abeebulania emirimu egy'obuzaalisa bwemubalabanga nga bali ku ntebe omwana bwe yabanga ow'obulenzi mumuttanga naye bwabanga ow'obuwala abeerenga mulamu naye abasaalisa ne batya ne bamutya katonda so tebaakolanga bwe baalagibwa Kwank, mewala diwa kabaka we misiri. Mewala kuma abana vuhu na mzinga wala mtu. Kabaka we misiri na ala ita abazalisa. Na waga manchichechi wako zechiga mecho. Memuga kuma abana vuhu na mzinga wala mtu. Abazalisa nevamuga mafalao wanti kubanga abakaza we kulania. Nivalinga abakaza wa misiri. Kubanga wala mtu. Abazalisa. Webagenda okubatu ukirako Webagenda ila okubatu ukirako Nga bamazo kuzara Haleluya Haleluya Falawi ya lea agaraba la wala matiwe Amina Amina mwenezi Matandi sokuwani salibulani ya mwansirachi ya misiri Amina Ile wasari salaba gamba Ile wasari sabari batiyanyani Katunda Amina Wasari sabari batiyanyani Katunda Habana nebatu watu Kwa leo na waita na baka waluachi mungi emela
abachala balina okuwalizibwa okulimba Falawo. Nti abakazi abaebbulaniya bazaala mu ngeri ya njawulo, ogenda okubatuukako nga bakoze eki? Olowoozadde dda. Nokimanyiri omuntu akwata ekisa n'agamba Mukama, njagala nzaale nga bakazi abaebbulaniya, njagala nzaale nga bakazi abaebbulaniya, bali baali balimba mulimbi. Bali baali balimba mulimbi. Kyobaga kikyenabagane tusomenga ebyawandiikibwa, tetusoma kuyitamu, naye tusoma nga kyetusoma tukitegeera. Amina. Olowooza omusaayi mugere munnange ndi wano mukwalire sabini mabiga yokuzaala, kale kankusabire katukula ensi bino omukyalo muki, njagala azaale nga bakazi abaebbulaniya ngaazaalanga nga batuuka butuusi bazaala buzaazi. Bano tekyali kituufu, bali baali balimba. Yabantu b'essaala ezimu tuziyimiriza ku musingi gw'ekigambo ekifu. Essaala nyingi tuziyimiriza ku kigambo kiki? Ekifu. Abamu lwakuba tulaki nga tetusoma kigambo, abamu wulo lyakyogedde naawe n'okibakira n'ogenda. Kyobala sitaani agenda tutega emitego, wategedde emitego nga tuweza tuli mu kigambo naye nga tetuli mu ki? Kigambo. Amen. Tugendako mu Isaaya mukaaga. Isaaya mukaaga. Tandikira ku lulimi olusooka. Isaaya mukaaga olulimi olusooka. Mu mwaka kabaka Uzziya mwe yafiira, nalaba Mukama ng'atudde ku ntebe. Ddamu ekisomo ogwokubiri. Olwokubiri. Ddamu olunyiri olwo olusoma. Mu mwaka kabaka Uzziya mwe yafiira, nalaba Mukama ng'atudde ku ntebe, empanvu yagulumizibwa n'ekirenga kye nga kijjula yeekaalu. Sooka okomawo. Bayibuli egambye nti mu mwaka kabaka Uzziya mwe yafiira, nalabaani? Ono Isaaya ayogera mu mwaka kabaka Uzziya mwe yafiira, mwe yalabiraani? Katonda. Wabeera wakisukira mu Luzungu. It was in the year King Uzziah died that I saw the Lord. It was in the year King Uzziah died. That's when I saw the Lord. He was sitting on a lofty throne, and the train of his robe filled the temple. Attending him were mighty seraphim, each having six wings. With two wings, they covered their faces with two. They covered their feet. Atusooke tukubekemu awo mami. Amiina. Mu mwaka kwini wa Lungereza mwe yafiira, mwe nalokokera. Amiina. Omwaka kabaka olinga kwini wa Elizabeth mwe yafiira mwe yakola ki? Kata kwako kyessaala n'ogamba Uzziya waffe, kubanga Uzziya mwe yafa Isaaya n'alaba Katonda. It was in the yali ayogera ku period, yali ayogera ku season. Amen. Yali ayogera ku season. Nezo zimu essaala ezo tusalanga olabira ddala nti biki? Mukama Uzziya wange afe, Uzziya wange afe, Uzziya afe, Uzziya omumanyi. Eyo annyonnyola season yeye. Njagala tuddeko emabega mu Isaaya essuula esooka, olabe ki kyenjagala okugamba. Isaaya essuula esooka olulimi olusooka. Okwolesebwa kwa Isaaya omwana wa Amozi kwe yalabanga ku Yuda ne Yerusaalemi mu mirembe gya Uzziya, Yosamu, Akazi ne Keezeekiya bassekabaka ba Yuda. Nozo kitegere ginaiza ayogera ku bintu bye yalaba mu bassekabaka abo. Amina. Atandise nani? Uzziya. That means nti kirabika kubanga Uzziya yafuga emyaka, tugenda kusomayo olabe, Uzziya yafuga emyaka ataano mu emeka? Sigeze ne mu mwaka Isaaya bamuzaala Uzziya yakola ki? Amulaba. Naye ate
omwaka gwafiiramu naye walokokera n'ategeera ki oba olwogera ng'ekisoro ekyo kisome wansi isaaya yogera oba tusome tukyalinayo omudde tude mu isaaya mukaaga tusomewo tulabe ok wetukome owantezembetwetukome nti nawokubere basalafi baali bayimiridde waggulu we buli omu yalina ebiwawaatiro mukaaga ebibiri yabibika ku maaso ge n'ebibiri yabibika ku bigere bye n'ebibiri yabibuusa omu n'ayogerera waggulu eri munne ng'agamba nti mutukuvu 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 mukama wowejje ensi yonna ejjudde ekitiibwa ki n'emisingi gy'emiryango ne ginyenyezebwa olw'eddoboozi ly'oyo yayogerera waggulu ennyumba nejjula omukka ne ndyoka njogera nti zinsanze kubanga nfudde kubanga ndi muntu wa mimwa egitali mirongoofu era ntuula wakati mu bantu ab'emimwa egitali mirongoofu kubanga amaaso gange galabye kabaka mukama owejje era isaaya nyonyola kiki alaba mu mwaka ogwo muziya kyakwe yakola ki gannyonyola annyonyola mukibe yalaba mu mwaka nyonyola nti nzibwe nalokoka wenamalako olunaku nga sinywedde mwenge amiina wenalokoka wenategeera tosobola n'okugenda okusaba omusabi n'olaba ekyamagulu katonda nakkolera amiina isaaya annyonyola bye yalaba weyongere otaata obukaaga omukku wa serafi n'alyoka abuuka najja gyendi ekisa kya katonda weekiri agenda kutereera soma omuku ba serafi n'alyoka abuuka najja gyendi ng'alina erondo eryakama ngaluzze bye yali ajje ku kyoto n'ennamagalo n'alikomya ku kamwa kange n'ayogera nti laba lino likomye ku mimwa gyo naye obutali butuukirivu obuggyeddwawo n'ekibi kyo kirongosebwa isaaya lwaki annyonnyola ebintu bino nti wano weyalabira ne malayika n'ajja n'akoma ku ki ku kamwage n'agamba n'obubi obugiddwawo n'obutali bulongoofu gwe mwaka ogwo gweyesibiyesinga kitulaga nti nabino byonna byatandika okuwandiika awo olugendo lwe n'obunabbi bwe okuyitibwa bwe awo kwafunira olugendo lukola ki olulamu haleluya nga lyogera nti n'atuma ani era n'atugendera ani nindyoka njogera nti nze nsuno ntumaaleluya kyangu nnyo okubeera mu bulokolokolowomwaka naye waliwo time mwetuuka n'otandika okuwolera eddoboozi lyawe lyakatonda n'otandika okulungamizibwa isaaya yogera ku mwaka uziya gwe yafiira nikibi yalabiramu yali tayogera ku bubi bwa uziya yali tayogera ku intereseze obusezi yali amuleetero banaki kati gwe okusaba nti nouziya wange afe otegeeza ki weyongereyo omwenda nayogera nti genda obuli abantu bano nti okuwulira muwulire naye temutegeere temutegeere n'okulaba mulaba mulabe naye temwetegereza aleluya isaaya awandiise ku bakabaka abo yabawandiikako bonna yewe n'olugendo lwe lwalikolaki lwelwatandikira isaaya muntu yalaba yesu nga bamukomerera bamubonyaabonya bakolaki isaaya yabiraba amiina nze nzikiriza isaaya yalaba ne ku nnyonyi amiina nzikiriza isaaya n'ennyonyi yagiraba naye ekyawandikiriza kyosoba mu interpretation yange nga ndaba nti nsaawe nakyo katusomeyoku katono mujja kujja kubanga kati abasomi ba bayibuli we bali baki bangi nsaaya nkaaga n'oluzungu ajja kunnyambako nsaaya nkaaga olunyi olw'omunaana nsaaya nkaaga olunyi olw'omunaana bano bebaani ababuuka ng'ekire era nga bakamukuukulu
ebibi tuli byabo bano beebaani abamuka ng'ekire era bamuka mukukulu ebituli byabyo bwe neetereza omuntu atalabanga ku nnyonyi nolaba ekintu nga kiri mu bbanga kiringa kinyonyi nekikka nekituuka we awali airport amina tugende tutake olusoma olubbako tuyongere nti mazima ebizinga biri nnindirira n'ebyongo ebyetalusiisi bye birisooka okuleeta batabani bo okubajja ewala effeeza yaabwe n'ezaabu yaabwe wamu nabo ngaerinnya lya mukama katonda wo n'olw'omutukuvu wa isirayiri kubanga yeyakusizaamu ekitiibwa lwaki nkyogera bwenti yakalaba nga waggulu kanyonyi katini nnyo kabuuka kajja kajja gera okulaba katukuwepota nokwagenda okuva ku yepoti ngaokunene nga kyombo kubanga ekyombo kye kitukula emigugu ekyombo kibaamu abantu ekyombo kirimu ki nga olwaleriwolaba nti abaana bayisirayiri babazaayo waabwe baddirayo mu nyonyi nebafuluma n'ebintu byabwe amina yakiraaggulukalabikanga kakamukukulu nekajja yagera okulaba kaduse kyombo kitikula emigugu kimaamu abantu kimaamu ki byenga byenda nga bakomawo okuva gyebaali bawangangukira kubanga bakuba olusenkyale ewedde bakomerawo mu nyonyi n'olwaleero we bali abakyakomerawo mu nyonyi gyoyo musaya gwenjagala okwogeraku bweyalaba katonda naye uziya amulaba mu mirembe gyani gya uziya watandika okulaba katonda tugende mu mirembe ekyokubiri emirembe ekyokubiri esulabiri mumukaaga ogena gisoma yonna naye emirembe ekyokubiri abiri mumukaaga egamba nti awo abantu bonna abaleeda ne baddira Uzziya eyali yakamaze emyaka ekkumi n'omukaaga nebamufuula kabaka mu kifo kya kitaawe Amaziya n'azimba Erosi n'akizaayo eri Yuda kabaka ng'amaze okwebakira awamu ne bajjajjaabe Uzziya yali akamaze emyaka kkumi na mukaaga bwe yatandika okufuga n'afugira emyaka amakumi ataano mu ebiri mu yerusaalemi nannyina erinnya lye yali yeki liya oyerusaalemi awo ngambira nkiizika n'okuba nga Uzziya yali wa kkumi na mukaaga n'afugira yegundi emyaka ataano mu emeka mwebiri kati wabeera wa kkumi na mukaaga agattaka ataano mu ebiri yafa wa myaka emeka amina mu myaka nkaaga munaana kizika n'okubanga Isaaya yazaalibwa ku mulembe gwe amina kubanga Isaaya laba ne bakabaka balala bakolaki bonobeera osoma okundi zino kujja kulaba naaba n'emyaka gye baafuganga amina ebatuyongereyo n'akola ebyo ebyali mu maaso ga mukama ebirungi nga byonna bwe byali kitaawe Amaziya bye yakola somba muyambe kikyo njagadde okugamba amina Uzziya gweyogerako gwogamba nti Uzziya afe njagalane n'otegeere Uzziya relationship ye ne katonda yali etya relationship ya Uzziya ne katonda relationship ye yali etya amina nakola ebyali mu maaso ga mukama ebirungi nga byonna ebyali kitaawe Amaziya bwe yakola amina Uzziya obudde bwe obusinga yalinga nnyo yakola katonda byeyagalanga aha weyongere mu maaso owokutaano neyesimba okunoonya katonda mu nnaku za Zakariya eyalina okutegeera mukozesebwa kwa katonda era ebiro byonna lwe yanoonyanga mukama katonda n'amulabyanga omukisa Uzziya yali kabaka eyanoonya nnyo katonda Uzziya yali kabaka eyatambuliranga mu makubo gaani ga mukama amina kaliko gwogamba ffe kyagala osooka otegeere yali ate relationship ye ne katonda yali ete amina tweyongereyo olwomukaaga awo n'atabala n'alwana n'abafirisuuti
namenya dala bugut wa gasi bugut wa yebune ne bugut wa asdodi nasimba ebuga munsi ya asdodi ne munfirisiti katina namuyamba nga alwana n'abafirisiti n'abawalabu ababeera mu baali n'abamemulimu aleluya bakabaka balanga bagenda okunoonya obusamize nga bagenda okunoonya amaanyi amalawala yamaani gausiya galinga nani na katonda era yatambulanga na katonda obuwangusi bwonna bwe yatuukako yabukyanga wa mukama amina usiya yabukyanga waani wa mukama genda maaso omunana agamba gawanga usiya ebirabo erinnya lye ne lyatiikirira n'okutuusa awayingirirwa e Misiri kubanga yava n'amaanyi mangi nnyo nnyini abaluganda nze muziya kyemuyigirako kyekyo nti omuwanguzibwa wonna n'okuba n'amaanyi gonna lwakuba yalina katonda bano abasajja bano boogamba ti baatuuka abaana ba amoni okubeera nga bamuleetera ebirabo esegeza katonda bwe yalina yamaanyi bano abaana ba amoni baali tebaagalira ddala bepulaniya baali balabe bange naye olwokuba Uzziya yanoonya katonda katonda yamuwa okuwangula ne basabumiitinga bwetunoonya katonda netutambula ne katonda n'abalabe batuuka ekiseera ne bakuleetera bye balina naye nga babira olw'amaanyi ne katonda kwolina ono ye Uzziya kweyogerako amina Uzziya abo yabakuba n'okutuuka emisiri y'omukuba akabaka ba Isirayiri abakuba kumpi ebitundu byonna mukama bye yali awadde abaana ba Isirayiri amina yabifuga abafirisuti baavunama mu biseera bya Uzziya lwaki yanoonya katonda yalina amaanyi mangi tweyongereko wansi owomwenda era nate Uzziya n'azimba ebigo mu Yerusaalemu ku luggi oluku ki oluwonvu lwaki ne bugo watuukira n'abinyweza n'azimba ebigo mu ddungu n'abajja ebigira bingi kubanga yalina ebisibo bingi ne mu biwonvu ne mu lusenyi era yalina abalimi n'abalongoosa emizabbibu ku nsozi ne mu nnimiro enkimu kubanga yayagala nnyo okulima Uzziya olw'okunoonya ennyo katonda olw'okwekwata katonda obugagga yalina bungi yalina ennimiro amina yalina ebisibo bingi yalina n'ebitiwa olwalera kintu kiwandirooza nti kyandivuddemu ssente baabakireyo byonna Uzziya yabirinamu naye lwaki yalina yanoonya katonda Uzziya yalina katonda amina yanoonya katonda era nate Uzziya yalina ekye ery'abasajja abalwanyi abaatabalanga ebibiina n'ebibiina ng'omuwendo ogw'okubalibwa kwabwe bwe gwali ye yeri omuwandiisi gwe yabala ne Maaseya omwami wansi w'omukono gwa Kananiya omu ku baami ba kabaka omuwendo gwonna ogw'emitwe gy'ennyumba z'abakitaabwe abasajja ab'amaanyi abazira gwali 2006 aleluya Uzziya gwola okumanya katonda yayagala Uzziya okumanya katonda yakolera Uzziya buli kyayagala nekye lye yalina nalyo lyali lyamaanyi amina katonda bw'omunoonya bwewasira katonda mu byonna protection agikuwa obugaga akikuwa ekitiibwa akikuwa bannaba tali bavunama lwaki kunoonya katonda enkolagana yonna katonda n'ebeeranga etambula ng'eri bulungi Uzziya ekikinjawulo kiyalina era wansi w'omukono gwabwe ne waba ekye eryayigirizibwa obusiriko 375 abalwananga n'obuyinza bungi nnyo okuyambanga kabaka eri abalabe naye ekigambo kino kyankwatako nnyo bannange okulwana n'obuyinza kyanjawulo kino okulwana
abalwala mami kansomere mu luzungu abo abalwala nga n'obuyinza bungi okuyamba Kabaka eryomalamu zakariya walonya amaaso gaani gamukama weesiga katonda olekumulenya uziya n'abategekera ekyo kyonna engabo n'amafumu n'enkofiira n'ebizibaawo ebyebyuma n'emitego n'amayinja ag'okuvuumuula n'akolera mu yerusaalemi ebyuma ebyagunjibwa abasajja ab'amagezi okubanga ku bigo nekunkomera ebyokulasa obusaale n'amayinja amanene erinnya lye ne lyatiikirira wala kubanga yayambwanga kitalo okutuusa lwe yafuna amaanyi kino kyekugamba musiya yatandika okukola ebyokulwanyisa era mu bayibuli wano yokutandika okulaba ebyokulwanyisa ebikolebwa aleluya amina nateka ekirala amafumu enkofiira ebizibaawo ebyebyuma emitego n'amayinja agokuvuumula nayakolera yerusaalemi ebyuma ebyagunjibwa yasooka okukola mashini zeziwanda maama mu luzungu tusomere waawe verse 15 aleluya bwobera osomye mu message egamba he invented machines amina era yeyogana kyokujagamba yakola ebiki ebyuma amina yasooka okukola ebyuma nga bano tebakyalwanyisako bennyini mafumu naki naye nga ebyuma byebikanyuga amafumu n'amayinja ebyomulabe yasooka okukola machines eziwaana lwaki aga amagezi katonda yagakuwa amina amina amagezi katonda yakolaki yagakuwa tewali muntu mulala asobola kujja n'akolaki n'agakuwa naye aga amagezi gabeera gakawaani wakatonda yamuwaana okuba yanoonya katonda kilwaki ebintu kusikuiti eno okisomye njagala otegeerera nti olukuwa olwolo osaba tosaba ngaolwokuba awulira kundi asaba bwati bwabaasaba nebatulabakusoma ebigambo bya katonda kijja kutuyambanga nnyo okusobola okukolaki okutegeera ne byetusaba amina amina olousiya katonda yamuwa okukola ebyuma ebirwana entalo kale bamaliza okulooza nti ennyonyi ezirwana zatandika kati aa mubaana abasajja invention ezo ezirwanisa kubanga atene egambe nti eno egambe nti in Jerusalem he made devices invented for use on the towers and on the corner defenses that soldiers could shoot arrows and hurl large stones from walls amina katulaba yatandika yasookereza okulwanyisa okulwana okwawaggulu amina amina ni waki kati bwobala omusabiramu kyagala onoonye kukyazeze kulwamu amina so sikama nti nsabira mu Uziya amina ng'owulira afe amina Uziya akole ki afe taata weyongereyo mu maaso njagala chapita ntugimaleko lwekumi namukaaga empanvu nnyo
mukaka naye ewe yafuna amaanyi omutima gwe ne gugulumizibwa n'okukola n'akola ebyobukyamu n'ayonoona mukama katonda we kubanga yayingira mu yeekaalu ya mukama okwetereza olubaane ku kyoto eky'olubaane aleluya aba kwonoona kwe kwali mu yeekaalu mwe yafunira omukisa mu yeekaalu mwe yalabira katonda amiina era omulabe mwe yamukubira akaama tenaagambye nti sitaano tulina kubeera nga tuli beegendereza nnyo masagati nga katonda amaze okukolera byonna ngaatusi maximum kubamusajja ono yanoonya katonda neera sitaani yasooba omulwakiba obandooza banne kye babagamba nti sitaani musota wa kalakita ya musota kiba musota guyimira nekubeera mu nyumba awo negusirika nga toguwulira for some time nekwesinga yajja lala nali wano nabanyonyola ekintu kimu nembagamba nti bwoba omwoyo omutukuvu bwe yali akka ku batume amiina baakuba endulula kyeyo kyenolaba abantu abamu nga bajjula omwoyo omutukuvu balekaala bagamu amaloboozi amiina n'omwoyo omutukuvu wabeera adduka agenda kasirise agenda kaki kasirise naye omuzimu kuba gwongera basitaani ngaakuyingira ayingira kasirise kerera agikuba agenda wanogabamu emizimu bamugoba kati ono omulabe yamugera emyaka gyona n'agamba emyaka gino gyonna obadde bulungi obadde ne katonda naba ekirowoozo we kyamuyingira n'agamba ne bano baakabona kuba obugagaali abulina amiina amatakalina buli kimwakirina kino wano bitira n'otandika n'okwegomba ebitono ennyo kwekubaka wali kyoyoza mugeza kukabona ne muli n'alaba nga baakabona bamulyako sho olw'okugenda okuwaayo ewaani abamu tetwagala kuwayuba kulwaki nkiwa omusumbu nange nja kyetusizayo wa katonda nookyeriira nibiri tubeera nabo nayaga nti ekyekkumi musumba alinakyo abamu ne basalawo nga nze nja kitala aa kati mwene kyaki ebiba ti afunye miliyoni bubiri agiretemu obukadde abiri bukadde abiri busala kumiraku sente naye ngaasalawo wababotowala nomutwala amiina ono wulira njagala otomesoma olunyiruna ok kumi namukaaga naye weyafuna amaani omutima gwe negulumizibwa n'okukola n'akola ebikamu nayanoona mukama katonda we kubanga yayingira mu yeekaalu ya mukama okwetereza olubaane ku kyoto eky'olubaane yanyono bebaani bano nga nze ngagawadde buli omu nkirina abantuukire wa katonda nange nja kutuukayo nate nga protoko ku biseera ebyali nga nti baakabona ebalina okukola ki okutuukayo omanye basinga nga bwenjogedde buno obugagga buno bwetulina amiina kyobulaba nti lutti yali ne iburayimu niye obugagga ebwagenda kubuwera ebisibu ne biwera n'awulira amaloboozi g'abasumba be yagenda okulaba ng'alina biki bingi naye n'atugenda ewa iburayimu n'amulunga okusinziira ku bigambo n'abagambye ku nti abantu abamu olugo ogenda n'okola ekintu okusinziira ku bigambo ebakoze eki bwagambo n'aluma iburayimu kitaawe okusinziira ku bigambo ebamugambye kati obugagga yabulina kati yali akyamweguyako kinene ki amiina iburayimu n'amugamba nti n'alonda kyakola ki yagenda obugagga yagenda nabo amiina abamu nomukyaki tuvaamu n'ogandi wanewo musumba nokambuuka ŋŋende n'obedde sente nzikoze eki nzifunye nze mbalabyeku mukyaki wo nga bagenze nga bajja tebalinako balina naye simbi baalaba nga ziweredda bizinesi zimuwe nga balama n'akakyaki tekakyabakola ki bagenda
nisikuli mubasi chini ati ndabiye kaba mje bagenze nga bamaze atembera ngikoze eki kubanga yavawe yajyo ki nimazima tebereza omusajja obuti yagenda n'obugagga obungi bwe yamalira mu keevu bwe yamalira muki ate mu kifo ky'okugamba abasajja bano bamalayika nti muntwale eri Ibulayimu kubanga awaliwo luutu nayenga n'amagezi agadde wa Ibulayimu tagakola ki twewale nnyo okumera amalala kubanga yembala ya sitaani yagenda okulaba nga bulioa kino byavangamu amaloboozi buli kimu nawulira mu birowoozo bye nga naye ayagala okwenkana ne katonda mukama olutuma omunoonya tugenda mulaba kalubulusimenga kuuziya ebyamutuukako naawe njagala kikuyingiremu nti mukama ne bakugaggawaza atya sigala ng'okyayimiridde ku kigambo kyani sigala ng'okyayimusa ekigambo kyani kyakatonda amiina tweyongereyo nabaga essula emi tujja gimalako kkumi na musanvu Azaliya kabona n'ayingira ng'amuvaako ennyuma era wamu naye bakabona ba mukama kinaana abasajja abazira bakabona baka baani bamukama bamukama ne bajja naye abasajja abaki abazira namu baali bazira mu kifo kyabo yali muzira mubyamukulembeza nabo baalina obuzira mumaaso gaali okuweereza katonda ne baziiza Uzziya kabaka ne bamugamba nti si mulimu gwo Uzziya okwotereza obubaane wabula gwa bakabona batabani ba Alooni abaayawulibwa okwotezanga obubaane mukigwa kubanga yemenye so tekiriba kya kitiibwa kyo okuva eri mukama tekiriba kya kitiibwa kyo okuva eri mukama mukama buli omu amuwa ekitiibwa ekyenjawulo Uzziya yaweebwa ekitiibwa ekyobwakabaka nafuna buli kimu naye tekyali kya kitiibwa kye ogenda okubeera nti awaayo ki ayotereza obuba amiina kitiibwa kyo gemunalindire bagenda bange tutuddeawo tunyumyanyumya nga mbakuwulira ebimu katonda byankoledde amiina kati waliwo obujulizi bwe nabwo omuwala eyandeetera obukadde obutaano nga simumanyi simulabangako naye nga mukama yamulumiriza namuleetera obukadde butaano kuba nali ngenze mu bbanka ne mbaŋŋamba nti nali njagala sente zakumaliriza kusereka nyumba yange naye ngasigazayo sente ntunu naye nsigaza miliyoni ntaano aleluya kakati nengenda mu opportunity bank oyo ebbanka yange ne ABC amiina nimbagamba njagala kumpera obukadde butaano omukazi n'atunuulira owattale n'atunuulira gundi yali n'agamba gwe newubeera kkumi na butaano babakuwa kubanga akawunti yo nnungi nangamba naye yambuka waggulu eyo bajja kuwaki sente bajja zikuwa nengenda omukyala nemubulira akawunti yange nagiyitamu naga nti sente ogenda zifuna kati naali okambuuza nti okola mulimu ki nemugamba nti ndi musumba wa kanisa ndi musumba wa kanisa ye nanga ha abasumba tetubawola nemugamba lwaki abasumba temubawola nangamba abasumba tebasasula nensituka nentambula nali ntambula nambita nangamba sibakumawo sibakumawo akonze nti ongamba ki nti tuyinza okusala amagezi amalala oyinza okufuna sente nemugamba ogambye abasumba tebakola ki ate ndi musumba sikyalina kyenkola ki kyenkwetaagako omuwala nemukubira omugongo nenkola ki neŋŋenda ekyamusinze muntu ali awo nti nina akabina nti namubigulira nze nina kawuwo amiina ntambula bulungi baŋŋenda tuka ku chaki nga mbeerawo waite enaku bbiri nali ndi awo nanfuna essimu sawa nsuba yesu yebazibwa amiina gye baleku nabo gye baleku nti zebampita gundi tomanyi nibadde njagala kusisinkana naye nkulabye ntyo nemugamba nti jaku chaki nti wa masajja naawe kale nkya nja kujjayo sawa kumi nkeera
Sama waka, nari waka. Mbapa chemi sana ni maro chiria. Nari ndi mbuliri neba soto tuboto opore kula. Zari sawa kumine nyini. Ndi simu epuka. Gama sumba nduwa na ichibuye. Kampuwa poda poda simu umulagiri. Poda poda umulagiri. Kati. Mwenye suma seguku. Mwakubida mutabani wa ikuwa ya suma kuchache mga matugenda kuchache. Wali umu mpajia uvote. Umu kumi ya nwegele na ina angezija. Natu kemisi ndi kwa nari mkande sawa kumi. Atina hizi weza kuwe inyezi nebasi. Nyeda mchinabido nene waka mazi ni naba. Nene ya boda boda nituse kuchaji. Nitu kwa mufisi uruko ni kubida mkama tumbiri mwetu mufisi. Nipogela na mburi na mwena kulichimu. Uya manjira injiri ya bataji uri da chichi. Mwena nima ngama nemu kama yanga masede zino zikuwe. Mwepe basa. Ngero mtu mtike kutuweza jisu mwela masu kuri ya kuwete. Nangi ni njitika mkifuwa. Mwajitika mtuwa, hatu mchala langamba, mti msumba nini nani edaka. Nimuka na hitu mbea service, hini hitu mkutuani. Kwa hindi wadeku msumba, nangati msumba nja kutuwa na kumwela. Nimuka pesimu yukari. Nde kukurida angaku. Chala nga pesimu yi. Mwantabu na mtuza kurugugu, ngalinya taksi nga agenda. Mwantabu na nage nga nyangu, lakuni basi ya linzi tomuku. Natuka na gendo mkujiwa na mungu. Ndilimu mwenye mitama. Mimi tuwale mwichi. Nefukamida ni ngamba mkama kwe gari tetata ansasi na sunguwa. Una kunyomera, una kujogira. Nengenda mbanku kwe ula. Ngati wakama tetuwe ule inga. Wisa kwe sigira. Memele nyo masuka. Tukonde vene nyo vyo la. Amina. Wala nini takubuka dasa. Kukuseleke nyumba ya. Wapana maliza nisilisi zomu kakasetu mbusatu. Amina. Nenkulachi, nenkwata sende. Nina hulide chisele chune mpulida mkatonda wengi. Kambere mba huu ujuri suwe njogele mungu baganda banga nagana. Nani nchani nda kusende kanisa. Nani nchani nda chizimba. Namuka gendo chizimbe, sende zimbe kanisa zirina ata chichi. Gendo chizimbe, netano kukanga kutakulachi. Ya wata wa malo za ntibi tuwebe tibikulachi. Mbija. Aleluya. Uganda chichunga katu kuga manjali kuchile chawa ndikiwa esureno mwena mwena wekume na mwena tulikuwa kumina mwende ambako chakura kumina mwena ok wazi nza uzia kabaka uganda sewa mungu uzia ukote nza mkama uganda wabu na mwaka wala batumani wakama iwane ukote nza uganda vimu chigwa wangu wangu sito chidili chanchiti wacho kufiri makama tumonye vitu mili utueno kutambuli na mkatuonda katuonda alina protoko amonukana katuonda alina chi protoko chomoya wanzo siza kuda nengaba kaa kulagula kutia konga umoyo kulagula kute mgui siri nabi amina amina wangu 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 mchalo mtu wali mchaji. Chika mchaja mzinange atiri ya chizi yukizi. Amina. Mchaji wa nwadu mtu olina. Olumutu. Amina. Niyo mwana kuogendo kuzala mtume Sam's WhatsApp. Zine mbiye labira. Unuzi jaito mchala na janga azato mwana nangama kumasumba. Olumutu nangi nalisi na manyanti ndina olumutu. Niwe nagendo kutaye mtu wali nivangama. Ogenda mtu wali nivangama antininoruchi olumutu. Mwechi gama chwa yoke na nzegu waliyo gamba. Nalidu huu. Nangi nalagula au kumunga siko zeji. Amina. Kwaruo, ya katona liyatua. Katona liyatua. Na ya endo oza ya fe, ni ya galo kwekulumizo kusingi vida. Pekana nisa kwewe katona liyatua. Tuliko zezeche tulidokola. Amina. Usia ya la katona. Katona da kulila usia. Nina anonye bitali mchiti wachi. Bichiko yononye bitali mchiti wachi. Uwe mzimuku munda. Mutima u. Bezo mbalu munda katibita alisho kutuwa ula katunda. Chavula nuko kusume chigamo cha katunda. Chitu ya mamiji wetufunamu. Tafika kusuma. Olamba tumone skupcha zinunji. Na wali mwosema nukati katile. Longe na kusuma kusamwili ya chisoka.
n'okigenda kuno tusobola okimalako naye wobeera okisome bulungi ovaamu ngaolina byotegedde ngeri kijunya atambula ne Katonda. Amina. Bwosoma kuba si kabaka oba kabaka ki bisi ebyasi musula bakabaka ba Isirayiri tayinza kubimanya okujyako ng'osomye ku basikabaka ng'osomye ebyomu mirembe n'ogamba naye abasinga kino kyekyabasuula nagala enjawulo lwabakabaka abaanoonya Katonda obulamu bwabwe bwatambula butya bakabaka baba Katonda obulamu bwabwe bwatambula butya. Amina. Wulira ebyegaano ebyatuuka ku Uzziya tweyongereyo. Uzziya n'asunguwala era yali alina ekyoterezo mu mukono gwe. Yali alowooza obuyinza bw'okufuga bw'alina eri mu nsi bw'alina ne mu yeekaalu naye n'abasajja bano nabo baali bagumu. Amina. Wa Pulezidenti Museveni nga yayingidde wano fenna fenna wano tubunama buvunnami n'emitima gyaffe manyi no kati Uganda bwe yatuuka alowooza singa naleka atuwaddeyo ensikola kino singa naleka atuwaddeyo olumu gaayinza okuba omuleese nga tulina kigambo kye tulina muwagayinza n'okugenda nga ekigambo tokimuwadde naye bana basajja baali bamanyi Katonda baali bategera Katonda gwe basisinkana gwe nga bagambye nti Hamu akuyita omusabire okolaki ogenda olowoozaaki oyinza obutagendawo ng'olowooza nti singa mukama leero Katonda wera olaze kamuno Katonda amaanyi go singa olaze Katonda kamuno amaanyi go singa olowooza Katonda n'ogana ha ekizibu kyona ha singa hamuno nammalira ekizibu gundi singa no kati mentality yo n'ekyuka kati ogenda okutuukayo nga newagamire nti Hamu akwetaaga Katonda bw'awulira naye basajja bano wadde yali yawangula Abafirisuuti n'awangula abaana ba Amoni n'awangula baki baagala mu nnyumba ya Mukama si kya kitiibwa kyo era baamulwanyisa. Tuyige mu mbeera yonna okusigala nga twegera Katonda despite omwoli ajjidde mu yunifoomu y'amagye naye w'obeera nga muli owulira Mukama agamba kyono mugambe ki ky'oba oyogera. Ale yankubira essimu mu biseera by'akalulu ako kuba yali 220 naŋŋamba ti ole musimu yangambe pulezidenti atuyise ono gye tugende mutima gwaye tegwakiwulira nakola sitatimenti nti bayibuli ŋŋamba nti bannabbi be bajje manya abakulembeze bajje eri bannabbi kati ate kuŋŋamba ŋŋendeyo kubanga oli waliwo omuntu sitatimenti gy'akuleetera ng'akuleetedde n'ekifaananyi kinti bwe tunaagenda ekyo okuvuna ne bbaasa wakati Uganda bweri. Amina. Nebagamba tuyinza kuyingira State House entebe n'otavaayo na bbaasa. Amina. Kivula batukyalina okwongera okutegeera Katonda. Amina. Amen. Aha. Oyoyesu Awuzziya n'asunguwala era yayina ekyoterezo mu mukono gwe okwoteza obubaane awo ng'asunguwalidde bakabona ebigenge ne bifuutuuka mu kyenyi kye maaso ga bakabona mu nnyumba ya Mukama ku mabbali g'ekyoto eky'obubaane awo Athaliya kabona omukulu ne bakabona. Omusajja yanoonya Katonda Katonda n'amulabikira mu buli kimu kyonna n'amuwa amagezi ebintu byonna bye yakola ojja kudda essula eyo gisome ng'oli wekka ate njagala nnyo gisomeko ne mu version ez'enjawulo ojja kwongera okutege. Amina. Kuba osoma passion ne message erina engeri gyekireetayo endala ennyo. Amina. Amina. Nti weebereza w'ova w'ojja omukisa ekiseera n'ekituuku w'amalala n'ovaawo n'ekigenge nzadde n'afuluma n'ekigenge Katonda mu yeekaalu mwe yayingira nga n'anoonya Katonda kulono yayingirayo ng'ayagala kweraka kulono yayingirayo ng'amalala geegamutwalayo wetuba tuzzemu okubeerawo kwa Mukama tugyewo amalala bino ebyo bitwali nga tukyali mu Church of Uganda
kasubira ngo manyi ku Christmas wakuza shuti ndala nyo chichichi olino kujango obudde bugenzeko nolyo koyita benga tutata ota otakji attention yawale kulement nawale roni na shuti yomwendo ate na maso nolira mbo tunabo bana eliye mulala ya chikuze bote amina But you didn't know, and I listened to me. I must work a cut. See what you can achieve, one of this. You see, and I'm looking at you. Why don't you want to say that? You never could take it. Katunda Tamani, what? Uwaka baka diyemke, nalio kama kubechikin, ati mechibili, kani katunda aswaza? Mugweni. Pa! Chicho kawa ya mani ila katunda anjisi, nima nima mugamba anga basajwa na katunda anga tabi uli. Chikenge chicho, elawa nukaibili, njole wa sumo wakendezi, kasati kila anga finye chikenge. Ya ya tambula. Wadi. Awa athari ya kabuli, mchi, agami mchi, Awa asali ya kamuna mkuru, niba kamuna banyani, niba mkuru, niba mkuru nila. Nilala kubigeni, niba mkuru mchinichi. Niba anguwa kumusi ndikezo kufamu. Wewa, yeye yini na yangu kufamu. Mamu ya mkama. Baya yungu kumbu ya kwae, chigele chichina kumuna watuma. Mkama mula gila dayan tikati nkuchi. Kumanga omunda gane kati wabeda nga nevi gengi. Nga tushubula kubela mkumu nga nyoliani. Mkama ya mteka kwa rejection, mula gila dayan tikati. Kucha damu kubela maso gangi. Nda njagana mbuzi mutima kuhu. Mukama. Chichu kuhu na maso. Chichu. Chosu kuhu kula chikuwa maso kakata. Mwina. Ebeza. Uli ya imbu rimba. Yali jodi thorili. Mukama unyambanga. Nini mwuhu kubuka maso kuhu. Uli ya imbu something like that. Yali sala. Zimbuzi na mwuna roo za tusanga uluwe liajizi watu limbo uwezo kwanga ya risari ya muko miyao unyambanga nini mkulaji wawu njaga lewe risari yu wanda mkapa vya kutekike duku wa mwinji gwendo uchina vanga lugoja yu amina mwini kama vya kutekike duku wa mchi mwinji amina mwende na mwende susuza yu amina Uziya kabaka nalanga mugenga kutusa kuna kuna ya fila. Nalanga mnyumba ya uli wanga nda mugenge. Kuranga yati wa mnyumba ya mukama. Musa mutabaniwe nalanga mkuma ya mnyumba ya kabaka. Nalanga abantu abumusi. Hebi kule vile na vena vya uziya vya soka. Nebi amali wako Isaya nabi mutabani wa Amozi ya luandika. Ndozo chitikira. Yunibi amuliko Isaya nabi rukawachi ya luandika. Amina. Mwetu nechintu chukurusi mazu ya mukama. Mukama chako seza chivirate nga. Chijia kwamba zo nechikiru kwa uli ratara. Kumanga bambi. Tuya vavu vikuwa mnyumba ya mukama. Nini ubu waka waka ya buvu wako kubamu mutabani wa yetani kukulachi. Kukulamula. Mugenge elita inza kutia kula mula bachi batu mkama ni wangu ya mga nto mutima kwa mugenge watogu anja galanga mugenge na mileta mchi umasu amina amuzia na ila kila wamu nebaja jave na muzika wamu nebaja jave mchilanja echo kuzika angama cha wasilika baka kuranga bayo ganti mugenge yusa mutawanuwe na amudira mugenge Amina. Amina. Bwana semesure dako. Uja kwesa mutabani wa yaga na mukama na yate yeka. Uja kendo chisume ya bidimu musamu. Ibiyaku kakutata we. Yes, esikela yaga na mukama. Na yeka luyajitia. Kuchia nabi ichatu kakutitao. Amina. Katikuwebu uze chichi. Ndaka tuweka chika tano zoka. Amina. Gosema mkama atuwe chisa. Kini mwavira ngatu watewe nchi. Tusikile nga mchutu wakundi tetu mwuzi hili. Amina.
imira kuregera ibintu nze siri muhimbi tomenze kunsi ijya kuhimira guhimba amina tandi kukulaka ebigambo binaegeranye katonda nayinza n'okubaya akatuma katono nnyo amina naye kutandisa okwegulumiza amina njagala yogerende mukama mukama nyamba nene kushukurwa kwekyo mukama katonda kyompadde nyamba mukama nene mukama katonda kukozesa byompadde mukama ate kontana n'ekyo kyoyagala katonda yinze kuna mukama taata kwegayidde omutukuvu wa isirayiri mukama tuyambe kitange kubanga byoteekeddeteekedde bingi mukama n'okusinga byetulowooza mukama nereka olwakabakamu mukama ddala bituulemufe mukama amazina go gamwezibemufe mukama katonda balabo ekitiibwa kyo mukama kikabisibwe tuwa ekisa ekyawula ebitiibwa mukama katonda ebyomunsimana mukama katonda byatuwa tuwa ekisa ekyawula ebitiibwa katonda yinzebena mukama tuwa ekisa ekyawula ebitiibwa byo mukama katonda balabo ebyenjawulo mukama omulekezi yesu mukama tuwa ekisa ekisoma ekigambo kyo mukama tandika okuwola katonda mugamba akuwa ekisa ekyokusoma ekigambo akuwa ekisa ekyokusoma ekigambo okibikulire bayibuli eyogeremu amosi essuma ey'omunaana agamba enjala y'ekigambo n'ennyonta y'ekigambo katonda yinzebyena mukama otekeka ennyonta y'ekigambo era nkifune mukama atuba nkisome nkibikulire ndeekaako enjala ey'ekigambo kyo mukama mere nga njeyana okusoma ekigambo kyo mere nga njeyana okusoma ekigambo kyo ayi omulokozi wange yesu kristo mukama nkibikulire mukama nkibikulire mukama nkitegere mukama wabeerewo ekimbaku mukama weeta mukama byonna ebadde binnemesa ebadde bimalamu amanyi agasoma ekigambo olwalero ngeyawulako ngeyawulako kitange n'emitego mubi gyabadde ntegedde mukama nemererwe mukama gyawe ekigambo mukama gyonna olwalero mukama ngitegulula tegulula buli mutego gwonna omubi gwabadde akutadeko wakulemesa osoma ekigambo wakulemesa osoma ekigambo yawula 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 yeyawuleko yekigomesa ekigambo kyakatonda kyeyawuleko kyeyawuleko ekisa kyakatonda ekikome kirabisibwe nagona ekyo bwakatonda kirabisibwe mulinnya yesu kristo nanakatonda balabo aleluya aleluya amina mukama abantu bemikisa aleluya ekigambo kyakatonda ye yesu yennyini gwe twakiriza ekigambo kyakatonda gemaanyi ekigambo kyakatonda gwe mwoyo ekigambo kyakatonda bwe bulamu tumukubireko mu ngalo omwoyo Naposo Semuju, thank you so much for that enlightenment. We are blessed, we are blessed. He has proved his walk with God and has been tested and tried and stood found worthy to preach. Praise the Lord, to be a vessel. Mukama akongere nnyo omukisa. Ekintu kye ndabye wano continuity. Bayibuli egamba nti okumaliriza kusinga okutandika. Kati Yesu yentandika.